Oba mu lubiri kasajja gwe akasajja kali kawambye Obuganda ka lwaki otuga mu lubiri nze ne Ssali ne Mayinja twetondere. Olwolumu mba sitegeera, bano bagoba nabagoba sitegeera. Kati nywamu walifunye visa y'omukibira kuba Uganda empe yagala kusimbula mbalaasi siyinza simatuka kiboginanga neyali pulezidenti yafuka rasta monkey. Sobola omutuuza nekulandi mayini, sobola omukegusa nabeera mayini, sobola omusoosa nabeera fasting, sobola omusembyayo nabeera lasting. Njagala ndage ku big bam deya tukuba bigoma sima sefdia tobanga buno obudongo bw'emakere bulina lumago nga kuliko nesaniya. Tejukira wansalako balimba wanemesa emisomo bagamba tejukira wansalako kolo wanogesa obutiko. Alright, yes, oli ku Glosh TV nga bulijjo. Nate era njagala kubanga nkubuuzaako muganda wange gwe wenna atugoberera wano ku mukutu gwaffe ogwa YouTube nti wasiibye otya, ogamba otya? Kansuubire oli bulungi. Nate era nkujjukiza nti nja kusaba muganda wange genda wansi awo osubscribinge, olikinge, ate era osharinge. Still osobola okomentinga okusinziira ku vidiyo eno nga woba okoze ki, nga woba ogirabye. Nate era nyongera okuba nga nkujjukiza gwe wenna eyandyetaaze okuba nga olanga naffe aba Glosh TV, osobola okuba nga otunoonyako kanamba kaffe ak'essimu 0750 31 2083 oba 0750 31 283. Ojja kubanga osobola okuba nga otufuna, tujja kuba nga tukulangira bizinesi yo, osobola okuba nga naawe ogikuba abantu mu maaso. Thank you so much. DJ, thank you so much. Heaven Sound for the ones and twos, tweyanziza. Bane njagala munzikirize bannamawulire. We create space tutandikirewo ekituleese olunaku olwaleero cause abagenyi bamulindwa bifadde tulinze bati tukolerewo abamuli dancers bagenda basumbuwa balina okujja bazine. So just create some space. Bawembe bagenda kujja okusumbuwa togenda kusitula tebali eno. We just requesting teri agenda sumbuwa, just continue. Events mulaba Abitex wali, Baba Alien Skin wali nnyo from the Fangon Forest n'abalala bangi nnyo. Wembule naye yatuuse dda, kitegeeza tulina omukisa ogutandikirawo. Then events katutandike naawe otuwa akagambo k'otuwa embeera ya budde. Mukama atuyambe tufevarinze awo tugende mu maaso. Bannange mwenna abatulaba, abatuwuliriza, ku Saturday tujje n'akakoola kaffe, tujje na buli kimu ekyaffe. Tugenda kubeera wali ekololo nkumiza omeka nekyaliwo ne maama wo ne girlfriend wo eri abakyala abalungi eriyo ffenna gyeki ffenna gyetuli. So ku Saturday mwenna tubakoola mujje tubeerewo. Gwayise amanya nga bulijjo Abitex, akasajja katanyirira ku TV. Ntambudde n'omuyaya akulembedde abayimbi bonna, twekubakubamu ebikongole netumala ate netudde naye muninako DNA ate naye aninako DNA. Ennaku z'omwezi nga 6 olwomukaaga luno, olwomukaaga luno tugenda kubeera Kololo, Kololo Airstrip. Nsazeewo abantu okubaddiza kubanga muzze mutuwagira ebintu byaffe bingi nnyo ate nga muwagira abantu baffe abawana waka. Muzze muwagira ebifo byonna, enkuuka, enkudi, acidic vocals, eno beach, nensalawo olwaleero mbagabule ekivvulu abayimbi 100 n'okusoba ku 5000. Kololo lugenda kubeera lwa mukaaga luno. Essaawa zino ebigambo si essaawa si yakwogera bigambo bingi. Alien Skin ye muyimbi akulembeddewo abayimbi bonna boolaba emabegaawo. Alien Skin yakulembeddemu abayimbi abo bonna era ku stage ajja kulinnya ku stage essaawa 3 ez'ekiro, naye ng'emisana wonna abayimbi bajja kuba bayimba bemulaba ku kipande n'abatali ku kipande. Basiponsa baffe mwebale nnyo, Abasanyuka TV, Abafangoni. Abafangoni akikoze bulungi nnyo kubanga akulembedde abayimbi bonna. Abalala baganye okujja, bakoze zi drop, naye n'agamba ajja kubeerawo ntongoze ekintu kino era ne ssente agenda zitwala nga nnyingi mu bungi. Ataddeko omudidi Alien Skin, ekigambo ekituufu nga Fangoni si byalwali ataddemu ssente era y'omu ku basiponsa w'ekyempukulu. Ekyo kiba kitegeeza nti Security egenda kubeera gulugulu, naye security ebeere gulugulu. Totagala, togeza n'otagala wangi. Sente zonna ziziteekamu kuki? Security na bulango. Kale ndowooza jjajjo puroguramu eddako tugenda kuwaayo pulezidenti ow'abantu ba wansi ayogereko ebigambo kimu bibiri, kubanga agulidde abawagizi be tiketi. Mukadde wange abaddeko wano, mukadde wange naawe jangu ayogereko, alina ebbajjiro. Mukadde wange songa okunga abantu. Wangi, mukadde wange, mukadde wange, obuyambi bwawera oba okyabwetaaga? Ekyekugulu Pro Max 2025 lwomukaaga luno Kololo ku 15. Buli muyimbi w'eggwanga Uganda musuubireyo nga bakulembeddwamu Alien Skin okuferera mu Fangon Forest, era nga bataddemu ssente nyingi nnyo. Sanyuka TV Dede, NBS automatically, Apple Mobile, it is also a Okusimba oluseke mu bantu abagenda okujja mu kyekukulu ku lwomukaaga. Agenda ku siteegi, tumuwe dakiika nga 5 asimbe oluseke akola nakoyera. Yogerako eri abantu. Kino sikirabanga. Sanyuka TV kyenkoledde, Habitex kyankoledde, ate mukadde wange Alien Skin ndowooza mwenna mumumanyi. Ate nze nava mu kyalo ebweyale nenzija wano ebwayisi. Ekirungi kyonna wali wenkolera, era akabajjiro kange buli lunaku nkalanga, weewaawo nga live yange ebeera nnafu. Kale gwe abadde takirabangako, olwaleero ndabira ku Sanyuka TV. Ate mukadde wange ojje ompagireko wali ku bbajjiro lyange, sinakindi obeere ng'onjokyayo. Wena ayagala okunjokyayo, wadde ng'oli wano osobola okunjokyayo, ate wadde nga tuli eri baŋŋambye bampadde eddakiika 5. Kale ŋŋenda kubeerayo ddala, naye nga bwe mbasuubizza, Alien Skin olulinnya ku stage nga nange nninnya nga munjokyayo. Mbeeyanza, mbeeyanzeeke, temujjanga okwo banange nno. Ate mwenna mbakubiriza okukwata 5000 zokka, tubeere nga tugenda ekkololo, aye tubeere nga twejja twegattira wamu. Okwegatta ge maanyi. Ndi musajja munkuseere, ndi mponga byoya nga bwondaba bwendi bwendi. Asobola okunziruukirira, kusaba onziruukirire. Badde wankweyanza, nkweyanze. Oyise ku Sanyuka TV nga olwo ne Fangon Boss, Fangon President, ojja kubeera nkukimaliriza. Kale njagala kuwako n'omwami genda ali eri ewa ali enyakokyeyo. Yafa nejjali tubali tubasaba soka abakuba akapeera, ate abawagizi babagaane nti basapuli. You see me and the architects with the Fangon soldier, we are friends. Tamam Quest. Tamam? Bakuba akapeera. Bagamba winde muyaye. Nakwagala nnyo mpuliraako ogamba ye. Alien Skin is the greatest star in this yard. Gamba yo, this generation. Gamba yo. He has done his work perfectly. I know. Basambole. Onyirira nnyo ng'ebikoola by'enjaga, oyambala obugoye bw'oliko enjaga, maama we yanvumanga gwenjaga. Ule leero lwa Sande, nze nsirwaza abantu ne batutaba lwa Sande. Gamba ye, mugambe ani Abitex ku kivulu kye mutubeere steady. Gamba ye, we try to come up or capture by voice. We must be always together so that we can always go to a shoot. Gamba ye, tumwagale ategekere urban naffe tutuukeyo. Gamba ye, champion. Njagala kugendako muwala tunyweko, pulira Uganda ejjudde ndaba obusajja nkumu nga bugoba abalasimu ngeri tubeeramu sibiramu ne polisi. Champion Abitex sheyo omusajja ono kujja nga alina oluyimba lwange luzanyemu katono just sebo tukubemu oluyimba lwaffe njagala gendako juba ebikola byenjaga. We don't have it, eh? I've not sold it. Sazanyiro, I'm not strong gamba ye. Oba mu lubiri kasajja gwe. Akasajja kale kawambye Obuganda ka. Lwaki otuuka mu lubiri nze ne Ssali ne Mayinja twetondere. Olw'olumu mba sitegeera bano bagoba nabagoba sitegeera. Kati nywamu. Walifunye visa y'omukibira kuba Uganda empe yagala kusimbula mbalaasi siyinza simatuka kiboginanga neyali pulezidenti yafuka rasta monki sobola omutuza nekulandi mayini sobola omukewusa nabeera mayini sobola omusoosa nabeera fasting sobola omusembyayo nabeera lasting njagala ndage ku big bam deya tukuba bigoma sima sefudiya tobanga buno obudongo bwemakere bulina lumago nga kuliko nesaniya sejukira wansalako balimba wanemesa emisomo bagamba sejukira wansalako kolo wanogesa obutiko. Good night, good night. Usange mu kyepugulu. Dogo akapande wasomye bubi.